Omukulu amanyikiddwa nga Salim Saleh, mumumanyi bulungi nnyo. Salim Saleh ono ye muganda wa President Museveni, aba mutowe. Musajja ono yeebeerera mu bizinesi ze. Ye ebintu by'obufuzi yabiggyamu engalo, alina kye yeekwata. Buli kyavugakka ekisuubuzibwa mu ggwanga muno, azinamu omukono. Omusajja wa maanyi nnyo, property gy'omanyi etambulirako ssente, aginamu omukono. Naddala wali ewaabwe. Wali kala kanu kafuka kake nakaseke semuto awo yatwala wonna business wise buli kimu ya kiddukanya omukulu Salim Saleh. Salim Saleh ono yabadde ali eyo ku Capital FM nga basinzira gulu, yabadde ko olukiiko yabadde alimu n'abakulu ab'enjawulo, n'avaayo n'agamba n'asaba bannaffe abo aba security. Salim Saleh n'abagamba nti bannange ensonga zokuba bavuka bogwa ni muzeso nywe. Yabagambe nti manyi muli batendeke nnyo, musobola okuhandolinga abawagizi ba people power nga temba kubye byasi, temba kubye kibooko, ne mubakolamu omulimu. Salim Saleh yagambye nti bano abalenzi abawagira bogwa, they are not criminals. Yagambye they are just emotional. Si bazzi ba misango embalaba. Wabula bantu abali emotional eri omuntu wabwe gwe bawagira era gwe bakkiririzaamu. Salim Saleh n'agaana asaba ebyokwerinda nti bannange bano bannayuganda batalina musango yadde ogumu. They are not criminals, they are not terrorists, tebalina kye bali, they are just emotional fans of Kyagulanyi. Mubaleke temubatuusako obulabe, munoonyenge gye mbahandolingamu nga temufaafaganye nabo. Yagambye you have another option. We can translate or we can transform these Ugandans into good citizens. Yake tusolo bachusa ne bafuka bavuka bavunanyizibwa nga tubatekede tekede instead of okufafagana nabo kubanga tebalina musango. Yabalaba nga bali okay, tebalina kye banoonya, just bawagira muntu waabwe olw'ensonga nti mwabaliko mulemeddwa bahandolinga nga bwe baagala. Naagamba nti mulekerewo bakuba obugugu amagye ga wano polisi yawo n'ebyokwerinda bye balina okusinziira ku Salim Saleh. Agamba nti basobola okuhandolinga abaana bano nga tebayiye musaayi, tebalina gwe bakubye, tebalina gwe batuusizaako obulamu. Ne babaggyamu omulamwa okusinga okubatuusaako obulabe buno obuli daily. N'agamba nti mugezeeko obugezo bahandolinga obulungi, mubafuule abaana b'obuvunaanyizibwa, mubaggyemu omulamwa oba mubaggyemu ekiramu okusinga okubayisa obubi n'okuba kubakuba mbita sana. Mukulu Salim Saleh bwato byasobodde okubanga avaayo n'asobola okubanga annyonnyola ensonga zino bwatyo bwe yasabye ab'ebyokwerinda nti balekerawo okuba abaana bano n'okubatuusaako obulabe, wabula babazimbe buzimbi, babafunemu ekiramu, babaggyemu eggwanga eddungi. Ebyo nno bye bigenda maaso so far currently ebirya. Mukimanyi ab'ebyokwerinda n'abavubuka ennaku zino babadde ku skafo ya kufafagana chani cha polisi, chani cha bawagizi, chani cha bamaje, chani cha bawagizi. Omukulu agambye nedda muzo okuba ko kimukola ekisinga kaawo ne mutabakuba byasi, ne mutabatulugunya, ne mbakolamu omulimu omulungi. Salim Saleh ono y'omu ku bantu abalina credibility mu public, yeekolera business ze okujja ng'omuvunaana kirala kyekusa ku business nti oba ettaka ly'ejjinja naye toswala kumuwulira mu byasikano mbu ayogere ku byobufuzi aliwo byogerako. Obuli bw'obusinga yabeera mu kusuubula kasooli n'ebirala by'omanyi byakola. Nze wasemanyi.